Are we good to go? Good morning to everyone. Once again, we are here for the updates about traffic. And for the period of last 1 week, from the dates of 28th April to 4th May 2024, the Directorate of Traffic and Road Safety registered 72 deaths of the people that died in road crashes and 226 who sustained injuries. Among the dead were 24 motorcyclists, 24 pedestrians, 11 passengers in motor vehicles, 6 passengers on motorcycles, 4 pedocyclists, 1 driver, and 2 others. When we talk of 2 others in road crashes, we mean like people who do skating and then they get hold of other vehicles which are moving, then they are knocked dead. Then also people like who maybe sell some things alongside the roads, highways, and then the vehicle falls and kills such people. And also those who stay in houses that are close to the roads. So that's what I mean by others. So you have always complained that the numbers I give don't add up to the statistics that I normally share. So I'm breaking it to make sure that it fits in that number. And that is how we come to 72 numbers. And the major causes of these crashes were looked at as the number 1 being careless overtaking, speeding, following too close, and bad weather. The Directorate of Traffic and Road Safety is addressing the road crashes through a number of interventions that include sensitizations or education and enforcement. On sensitizations, for the month of April, the Directorate has carried out a number of sensitizations activities across the country targeting all road users who include taxi operators, bus drivers, lorry drivers, riders, pedestrians, school-going children, market vendors, churches, and many others. This has been done through radio programs, television talk shows, and physical engagements, all this aimed at promoting behavioral change. And a total number of 362 engagements were carried out, of which 6 were television talk shows, 72 were radio talk shows, and 284 were physical engagements across the country. You have always also complained that we conduct enforcement or operations without sensitizing. This is to let you know that we have always done the sensitizations and we are not about to stop. The Directorate has also continued to engage the public through social media platforms, which include WhatsApp, TikTok, Facebook, X handles, and press releases. On the area of enforcement, as one of the other major or key interventions to fight road crashes on the roads, a number of operations were carried out during last week, targeting the following: 1, speed, vehicles in dangerous mechanical condition, borders riding on roads without crash helmets and reflective jackets, violators of one-way rules, those with illegal sirens, modified lights, and low lights on their motor vehicles. A case in point,
last week on the dates of Thursday and Friday, operations on illegal sirens, roof lights, modified lights, and violation of one-way rules were conducted in various stations of Kampala Metropolitan, and a total number of 133 motor vehicles were impounded. The drivers were made to make statements at various stations where the vehicles were impounded, and those vehicles were also inspected by the inspector of vehicles. And whereas some were taken to court on Friday, the majority are to appear today on Monday as per the provisions of the Traffic and Road Safety Act 1998 as variously amended and its regulations. These operations will continue throughout the week until such vehicles are addressed. During the last operations over the same, which were conducted in the year of 2023, 541 drivers were arrested, vehicles impounded, and these drivers were sensitized about the dangers of these offenses. And then those sirens, the modified lights and road lights were removed. Later, drivers and their owners cautioned. So this time around, our operations is that all these drivers shall be arrested and then they shall be produced to courts of law. So this time around, there's nothing like cautioning. There are no tickets given, but only to be taken to court. So I urge everyone who has these sirens and the modified lights on these vehicles to be removed in time to avoid being inconvenienced. I want also to give you the update on the northern route or highway, as the repairs of Karuma Bridge are ongoing. Diversions have been put at Kafu. All vehicles, all motorists are driving from Kampala to Gulu. While at Kafu, they shall branch off to Masindi, then Maxon Falls National Park, Pakwach, Olio in Moya district, then access Guru. And diversions also apply to all motorists driving from Guru to Kampala. And these diversions are at Custom Corner on Anaka Road, then to access Anaka Town, then to Orio and other routes, again to come out from Kafu. And all this applies to only heavy goods vehicles and buses. And since improper overtaking has continued to claim lives, I'm also here to give you the safety tips while overtaking. One, it's important for everyone to know that overtaking is very risky, but if you must overtake, consider the following. One, ensure that the road is sufficiently clear ahead of you. Ensure that the vehicle behind you is not beginning to overtake you. Once the behind vehicle has started overtaking, please don't overtake. And also ensure that the vehicle ahead of you is not overtaking another vehicle. Ensure that there is a suitable gap in front of the vehicle you are about to overtake. Also, assess the speed of the vehicle you are about to overtake. Otherwise, you must not exceed the speed limit in order to overtake. So if you realize that your overtaking will make you violate the speed limit or the required speed limits in that area, please don't risk to overtake. You must also not overtake in the following areas or places.
One, places where you cannot see far ahead of you, don't risk to overtake. Places like in bends, don't overtake. Places on a hill, don't overtake. In junctions, don't overtake. At or near zebra crossings and other pedestrian crossings, don't risk to overtake. At or near railway crossings, don't overtake. Where prohibited by no overtaking signs or road markings, don't risk to overtake. Remember that overtaking requires careful judgment and attention to ensure your safety and the safety of others on the road. Lastly, the public can report traffic violation and other complaints on our toll-free number, which is 0800199099. You can also use social media platforms to put your complaints. These complaints could be on the violations cited on the roads or complaints against our officers on the roads. Thank you. Mbalamusiza. Sabiiti ewedde poliisi ey'ebidduka yafunayo obubenje oba ku bantu abaafa. Abantu 72 be baafa mu wiiki ewedde, ate abantu 226 bano bo ne bakoseddwa. Mu abo abantu 72 abaafa, abantu 24 bano baali bavuzi aba pikipiki, ate abantu 24 bo bano baali batambuza ebigere ku nguudo, ate abantu 11 bano baali basaabaze mu motoka ez'enjawulo ku nguudo, abantu 6 baali basaabaze ku pikipiki. Then abantu 4 bano baali bavuga obugaali ku nguudo, ate omuntu omu ono yali mugoba ow'emmotoka, nga kw'otadde n'abalala 2 abaafiira mu bintu ebirala. Ebintu ebirala bye tutegeeza nga bano abasikeetinga oba abakolesa engato okutambulira ku luguudo, oluusi bamanyi okukwata ku motoka emmotoka ebirala okubatambuza. Kati omuntu oyo bw'afiira ku kkubo tabeera pedestrian, tabeera musaabaze, tabeera wa piki, so awo ne tuba categorizinga nga abantu abalala. Oba n'abo abazimba okulana n'enguudo, kati emmotoka bw'egwa n'egwira abo abantu ne bafa, oba abo abatunda ebintu okululana n'enguudo, abo bonna be tu categorizinga nga abalala. Ku bintu ebyasinga okuleeta buno obubenje mu wiiki ewedde, ekyasookera ddala kwali kuyisa obubi oba okuyisa n'ekimama. Mwalimu okuvuga endiima, ne mubaamu okuvuga ate n'okugoberera emmotoka ekuli mu maaso okumpi ennyo, ate ne bad weather. Poliisi ey'ebidduka egenze mu maaso okuba nga neebako byekola okulaba nti erwanyisa buno obubenje okuyitira mu bintu 2 eby'amaanyi ennyo, omuli ebikwekweto oba kye tuyita enforcement oba n'okusomesa okw'enjawulo. Era mu mwezi oguwedde poliisi ey'ebidduka yateekateeka oba yakolawo okusomesa okw'enjawulo okwetooloola mu ggwanga lyonna, nga kuno okusomesa kutagetinga abo bonna
abavuga taxi, abo bonna abavuga zi buses, abavuga ebiroole, n'abo abavuzi ba pikipiki oba bayite aba bodaboda, ne targetinga abaana ab'essomero, ne targetinga abantu ab'obutale, naddala bano betera kulaba nga bakolesa emmotoka ebinene oba abamu abakolera mu butale buno obuliraana enguudo, ate n'amakanisa ag'enjawulo, ate n'emizikiti nga mwotadde. Okusomesa kuno twakukola kuyitira okukolesa TV stations, okulaba nti enneeyisa ku bano abantu abakolesa enguudo esobola okuba nga ekyukakyuka. Era twabeera ku ma TV ag'enjawulo emirundi 6 mu mwezi guno guwedde, ate ne tubeera ku ma radio ag'enjawulo emirundi 72, ate ne ze tuyita physical engagements oba okukungaana abantu enkungaana okuba nga tusomesa kuneeyisa ku nguudo oba ebikwatagana ku mateeka g'oku nguudo, eyo yali mirundi 284. Era nti abantu abasinga batera kugamba nti tukola ebikwekweto bino naye nga tetusomesa. Njagala bategeeza nti tusomesa, ate buli tukola ekikwekweto tusooka kusomesa mpozi ngaabo abaganye okuwulira bye tusomesa, abo ate ne tubafunira mu bikwekweto, naye okusomesa ko tusomesa. Era tugenze mu maaso n'okuba nga twegejinga abantu okuyitira mu mikutu egy'enjawulo, omuli WhatsApp, omuli TikTok, omuli Facebook ne Twitter oba X, ate nga omuli ne press releases. Bino byonna kubanga bituyamba kutambuza information oba okusomesa okwenjawulo eri abantu mu ggwanga okubanga basobola okuba nga bategeera biki ebyo bye tusobola okuba nga tukola okwewala obubenje obuzze nga bwitinganya. Era tugenda mu maaso okusigala nga tusomesa okulaba nti buli muntu ategeera eki kyalina okuba nga alina okukola okulaba nti obubenje buno bukendedde. Ne tudda ku enforcement oba ku bikwekweto, era mu wiiki ewedde oba saabiti ebikwekweto ebyenjawulo nabyo byakolebwa. Emwali ebikwekweto ebya speed oba abo abavuga endiima, ne mubaamu okukwata ezo emmotoka zonna ziganyegenya ku nguudo, ne mubaamu okukwata aba bodaboda abaali bavugira ku nguudo nga tebalina elements, ate n'abo abataalina reflective jackets. Ne tukwata n'abo abaviolatinga one way rules oba abo abavugira mu makubo aga one way, ate ne mubaamu n'abo aba illegal signs oba obugombe sirens, obugombe abateeka obugombe mu mmotoka zaabwe nga tebakkirizibwa, ate n'abo abalina amataala ge bongera ku mmotoka zaabwe nago nga tegakkirizibwa, ne roof lights. Ekyokulabirako, era saabiti ewedde lwali Lwakuna n'Olwokutaano ebikwekweto bino byakolebwa ku abo bonna abalina obugombe abatakkirizibwa okuba nga bakozesa buno obugombe mu mmotoka zaabwe, n'ebitaala n'amataala gano ge bagattako okweza emmotoka, n'abo abavugira mu one ways. Era ebikwekweto ebyakolebwa mu stations ez'enjawulo esangibwa mu Kampala Metropolitan. Abavuzi bano ab'ebidduka bino abenkana 133 be bakwatibwa, ate ne tubajjako statements, ate ne zino emmotoka ne ziba nga zikeberebwa ku IOV waffe owa poliisi, ate olunaku olwokutaano abasinga twabatwala mu kooti, naye ate abalala bagenda leero mu kooti ku ssemateeka owa Traffic and Road Safety Act okusinziira bwe bajja nga bamukyusakyusa. Era bino ebikwekweto bya kugenda mu maaso mpaka okulabira ddala nti zino emmotoka ezizze nga zireeta bazivugisa kyejo oba zikola effujjo ku nguudo nga zimaliddwako ku nguudo. Era
omwaka ogwedde mwaka ogw'2023 ebikwekweto bye bimu kwabo ab'obugombe byakolebwa ate emmotoka 541 zezakwatibwa. Abantu bano bo tetwabatwala mu kooti naye twamakinga sure nti ebintu bino ebigombe amataala ago n'ebirala babijjako ne tuba cautioning tubata. So naye kati ku luno oba corporation zino twagala kutegeeza abantu nti kati ebyokusonyiwa byo tebikyalimu ebyokukautioninga okufuna direct mu kooti. Era kuno kuwabula wakulabula eri abo bonna olina akagombe tolina license oba tokkirizibwa okubanga olina akagombe ako oba nabo abamodifying emmotoka ne mwongerako abasinga batera kubuuza nti amataala gano ge mugamba modified license byebiki. Motoka omanyi bwe bagimporting oba omanyi bwe osobola okuba nga ogifuna mu ggwanga. Kati ogenda mu garage noyongerako amataala amalala. Ebintu bino byonna bizze nga nabyo bikontributinga ku bibenje oba ku nguudo. So emmotoka tulina ogigattako bino ebintu ebirala naddala eby'amataala n'ebirala. So buli gwe tukwata era tumutwala mu kooti. Okwewala ebyo byonna olina okuba nga oggyako ebintu ebyo n'ovuga bulungi ku nguudo. Njagala n'obawa ku update ku luguudo olwa Northern Highway ku lutindo lw'e Kaloma engeri gye bali mu kulukola, era emmotoka ezisinga naddala ezo emmotoka enene ennyo muli trailers n'emmotoka endala ezeetisa ennyo ne buses eziva Kampala nga zidda eggulu bwe zituuka e Kafu zijja kubanga zisala eyo ne ziyingira e Masindi ne ziyita mu park eya Maxon Falls National Park ezigenda mpaka Pakwach, then Oliyo mu Noya district, then zaccessinge district eyeggulu. Then ezo emmotoka eziva eggulu nga zidda e Kampala zo bwe zituuka ku custom corner zijja kubanga zisala ate zijja kubanga zisalira ku luguudo olwe Anaka Road nga zisala ku custom corner okwaccessinga Anaka Town, then zigende mu Oliyo. Abo beba bava eggulu nga badde e Kampala. N'ate kino kikwata kwezi emmotoka ennene oba ze tuyita heavy goods vehicles ne buses. Okusinziira nti ebintu ebikyasinze okuleeta obubenje nga biviira ddala ku kwabo abayisa obubi, era tubaleetedde ebyo by'olina okuba nga olina okumanya oba okutegeera bw'oba oyagala okuyisa emmotoka endala ng'oli mu kuvuga. Bino by'olina okumanya oba by'olina okutegeera. Kisookera ddala olina okulaba nti w'ovugira nga tonaba ku overtaking mu maaso go, oba ogenda oku overtakingira oba ogenda okuyisiza mu maaso wali kiriya, teri mmotoka ndala yonna okuva mu maaso. Olina okulaba nti emmotoka ekuli emabega oba ekugoberera kuva emabega yo tetandise okuyisa, naye bwe byatandise okuyisa kino ojja kitegeera ng'okolesa side mirrors zo. Bwe byatandise okuyisa emmotoka ekuli emabega gwe ate toyisa. So oba osobola okuyisa ng'emmotoka emabega tetandise okuyisa, then n'emmotoka ekuli mu maaso nayo bw'eba etandise okuyisa toyisa. So olina okuyisa ng'emmotoka y'omu maaso yo nga tekola ki, teyisa. Ate ekirala olina okulaba nti bw'oba tonatandika okuyisa olina okulaba nti emmotoka ekuli mu maaso waliwo distance oba gap ewerako ekusobozesa okusala obulungi n'oyingira mu kkubo eralala then n'oyisa. Naye bw'eba ekuli ekumpi ennyo kubanga nakyo tukirabye nti ekizze nga kireeta obubenje ku nguudo kwe kuno okuvugira ekumpi ennyo n'emmotoka endala. Ate n'ekirala olina okwetegereza speed omuntu gy'avugirako oyo akuli mu maaso nga tonatandika okuyisa. Bw'olaba nti okuyisaako kujja kuvugisa speed emenya etteeka erikwata ku speed ku nguudo, toyisa.
Bino by'olina ebirala by'otasaana okukola ng'oyagala okuyisa. Ekisookera ddala, bw'oba tosobola okulaba wala mu maaso gy'olaga, toyisa. Ebitakusoboseza okulaba mu maaso gy'olaga, we wabaawo ekkoona mu luguudo, we wabaawo akasozi nga tosobola kulaba wala mu maaso, tokola nsobi n'oyisa, kubanga oba oyinza okuba nga wakatandika okuyisa ne wavayo motoka mu kkoona oba ku kasozi ate ne mutomeragana. So toyisa nga tosobola kulaba kiriyali ekiri mu maaso go. Toyisa nga oyaprochinga oba osembera amasanganzira. Toyisa nga otuuse oba osemberera zebra crossings oba abantu b'ebigere we basalira oluguudo, oba n'ebifo ebirala ebiri bize ng'ekuli amasomero, obutawuni oba amalwaliro. Toyisa. Ate toyisa ng'osemberera eggaali y'omukka weesalira oba ng'otuuse. Toyisa. Ate tokkirizibwa okuba ng'oyisa awali obupande obuli kiriyali obulaga nti no overtaking. Awo nawo toyisa. Ekisemberayo ddala, tusaba abantu okusigala nga mutuwa report ku ebyo byonna ebifa ku nguudo, naddala abo abavuga obubi ku nguudo, ate n'abasirikale baffe abeeyisa obubi ku nguudo, naddala abo abakwata obusentasente obutono. Ennamba eno gye mugenda okukuba mutwe information eyo eri 0800 00 19 9 then 99. Nsobola n'obbawa enamba endala eya police eya alert squad. Bano be bafa ku neeyisa y'abasirikale ku nguudo eri 0773 81 53 26. Ofiisi onayitibwa Samuel Mukubira n'omutegeeza naddala abo abapoliisi abakola ebitali birungi ku nguudo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Speed limit erina okuba nga ekolesebwa mu paaka, era kituufu nti speed ekolesebwa mu paaka yo tefaanana ne speed limit ku makubo amalala, era eragiddwa eri 40 km/h. Toyina kuvuga okuyisa 40 km/h. Abo bonna abakolesa paaka ekyo balina okitegeera, balina okuvuga obulungi, kubanga bw'ovuga n'oyisizza ate obumenye etteeka, ate bw'oba ovuga ng'omalayo paaka, abasirikale babaawo aba UWA abakuba abawa zino fines kati abo si ba traffic, nabo we bali. Kati kirungi nnyo okitegeera. Ate n'ekirala nti abantu balina okwegendereza bwe banga bakolesa zino parks, naddala ku zino emmotoka ennene ennyo nezivuga obulungi, mubeere bampisa ate mubeere beegendereza okubanga mukolesa lino ekkubo olw'ezo emmotoka ennene ezijja kuba nga zikolesa lino ekkubo okusobola kubanga twewala obubenje ku luguudo luno. Mwebale nnyo. In English, as the roads have been diverted to on Northern Highway, it is important for people to know the speed limit for the park. We must not drive beyond 40 km/h while in the park. And when we are driving, as we are exiting, there are officers of UWA who get all those who drive with their machine guns, with their speed guns, who get all those who drive beyond the speed limits, and then they are penalized. So it is important for us to know or to be aware of the speed limits we must drive at in the park. And of course, we also anticipate a heavy flow of vehicles on that road. So please kindly be disciplined and exercise patience as we use those roads. Thank you.
Yes, please. Ate kati ebyo bya traffic ebyo si byange, ebyo si byange. Mbuze ebyange ebyo si byange. Anyway, I'll consult, then I'll get back to you. I will probably inform you.